can. We are so proud of you. But in a bit, we are going to be talking with the main man, Eddie Kenzo. Amanda Nidobo Spice Diana. I would like to thank everyone that has made it today. The media, the fans, thank you so much. You guys, Mwemutfula Chetuli. And for Eddie Kenzo, I want to thank you for what you've done for the Ugandan industry. We shall never have another Eddie Kenzo. There's no one that has represented the Uganda like Eddie Kenzo outside there. I think I will see you naturally. I will say bro. Chechi Roman. Chicho olira ngolabye Eddie Kenzo. Chicho olira mulingo olabye ku Eddie Kenzo. Why are you crying, bro? Blood, chichi. Soko olira kwa tulaba. Chicho olira ngolabye ku Eddie Kenzo. How do you feel? Good evening, ladies and gentlemen. My name is Rebo's World President. I got to be up with my face. Now to get in there, yeah, I want to thank my brother Eddie Kenzo for the great music, whatever you want to talk about. But most importantly, I want to thank you for believing in yourself. Because more than anything, for the Sunday, you can down. And you can't do it, you can see the end of it. And much respect to you, my brother. Support Uganda music. Much love and respect for you. Eddie, we're proud of you. Really proud of you. You make it feel like everything is possible. And this is a stepping stone. You've given us hope. I think that we Mulungu obusosokola ku Eddie Kenzo. Obusosokolaba. Essanyu ly'owulira. Essanyu lye mpulira ngezezzaako ennyo ebbanga ddene. Kanjaga mutuukeko butuusi naye. Simanyi na kyakwogera. Simanyi. Ne walogenzeko mu bifo. Kuba bulijjo yagala musinkana ng'omuntu. Bulijjo njagala musinkana ng'omuntu. Era olunaku lwaleero nazze nga mmanyi oba bananemesa. Nina kataga kange nazze nako nga mmanyi njakakozesa okufulukinga in at least nsobole omutuukako. Naye neebaza Mukama. Owulidde otya mulingo omugudde mu kifuba? Sinja balimba kuba newe mpulira waneno mpulira nze nankankana. Tokkiriza tokikkiriza nti yabaddeko Eddie Kenzo. Omunoonyeza bbanga ki? Ndowooza okuva nga nkyali muto, okuva nga ndi mu primary natandika okuwuliriza kuva mu primary 3. Sorry bro. Sorry bro. Neka stomu kiso ogufunye. Neka talina kyagambye ekyo. Oyogeddeko naye? Agambye ekintu blessings. Kuba nalina ekirooto. In fact. Nali ngambye ne waliba akaddi at least.
nja kukola ekisoboka mu meeting. Nebaza Allah nti leero mu meetings musinkana essanyu lyofunye mu kisiibo kino. essanyu lyafunye simanyi mwaka mulungi nga guno gwe mwaka gwensoose okubeera nagwo mulungi. Osoma namala wamala senior 6 namala senior 6 in 2019. kati obadde ogenda ku university? University siddayo. Ekintu kyensinga olowoozaako infact bwe nali nkyali muto nayagalanga nnyo okuyimba era y'omuntu omu yainspire naye nagenda okwezuula nze nga sirina talenti ya kuyimba nensalawo nyigire ebintu bya events nsobole okuba nga ntegeka at least nga mmanyi lunaku lumu ndi mukyazaako oba libeerako ku kivulu kye ndiba ntegese. Simanyi oba kirisoboka naye kino kyenfunye leero at least kigezaako okumya omutima gwange. kati olira oliviro omutima gutereke naye nga nandiyagadde at least simanyi nandiyagadde okubeera naye okutambula naye kuba byonna binagenda biraba. Musabe bulungi nandiyagadde omusinkanako ampeeyo akadde njogerekoko naye n'ebigambo biyinza okumbula naye ntuuleko butuuzi naye natandika omwagala kubanga ndi mu primary free. Obulamu bwe bwonna challenges zonna zayiseemu zibadde ngezituuka ku bulamu bwange kuba nange waffe sinze kugamba nti noba twakulira maka malungi twakulira maka ga kyavu. Ekyo kyokka kye musaba mpeeyo obudde mbeerekoko naye ntuulekoko naye. Kale muganda wange obuyimba bwe bwonna kumpi tewali kayimba nze kesaagala era buli kayimba kankwata ku mutima. Buli kayimba ke kankwata ku mutima. bino ebiteebeeza ebimutuukako ne mumuleka bikibadde bikwisa bitya? Era bibadde binchallenging kuba nange buli muntu yenna alina girlfriend nange nalinako girlfriend naye saa zino siri naye era ebintu kenzo byonna byayiseemu bibadde ng'ebiri kunze. Buli luyimba teri luyimba lwesaagala era buli luyimba luli is my favorite. Buli luyimba naye nandyagadde mu meeting ekoko ntuulekoko naye kale ajja bbira